Kitundu kya kubiri program enkuluze no Delta TV tukolemu ebali nnyo mwebalire ddala tusangibwa wano ku muganzi lwazza ku mwaliro ogwokubiri e Katwe. Gwayagala okutulaba tuli ku Free to Air, Zuku TV, Go TV. Kati ate gwayina essimu kola ekintu kimu. Funa akantu ako bakayita ka app. Funa akabanja oba akabanyi ofune ka app ako yo TV. Okakonemu olugalo kajja kugulawo kakuleetere Delta TV osobola otulabira ku ssimu yo. Ekyo bwe kiba kigaanye waliwo akalala bakayita Airtel TV nako kafune era ojja kuba osobola okutulaba ku Delta TV kuba tumanyi mutambula muddeeno muddeeri kozesa essimu yo olabe programu enkuluze. Nze Ssaalongo Lusiba tukomyewo mu kitundu ekyokubiri ndina jjajja Kayiira we tugendedde okuwummula. Jjajja obadde okyayogera ku basiige. Mbadde njogera ku basiige nga nkulaga emirimu gye bateekeddwa okukola na biki lwaki bagikola naye nga bagikola ku lwa kika kyonna. Era teri musiige yenna akola mu buvunaanyizibwa nga akola nga ye ng'omuntu akola ku lwa kika kye. Era ate ku lwa kika kye naye asinga ate kubeera ku lwa mukulu wa kasolo k'ekika kye. Jjajja olina ekintu kyoyogedde nti abazzukulu bano baalondebwanga mu mpya nga bakulonda mu mpya mu luggya ne bakukwata oba ne bakutwalira owessiga owessiga n'akutwalira jjajja Kayiira. Okwo kwonna kwalinga kusengejja manya ddala kuba waliwo obuyitira nenzija butereevu omukulu akasula ne bantwala kati kangambe mukongozi nemugaa Ssaabasajja musiizeeyo mukuwadde ajja kubeera nga aweereza mu bukongozi naye nga eno wansi gy'avudde alina ebikolobero alina ebiki byonna nga saabiraba naye bw'aba nga ayise mu lukiiko lwaffe luli buli muntu aba amanyi muntu oyo munki aliko kanna kano akamuziiza tumuweereza bw'alaba nga tewali kamuziiza nga mumuweereza akola emirimu egyo mu bwesimbu ng'alina gwatya ng'alina kwesigamye naye ensangi zino kati osanga mu Buganda ng'omuntu akola omulimu olw'okuba nga gundi yamuwadde nga takwatibwa naki nakikati ekyo kivaamu obuzibu kivaamu obulabe eri obwakabaka bwaffe bw'omuntu ne bwakola ekivve olusi asobola okudduka kuba tebatalondeddwa tamanyiddwamu nti yava eno neno oba n'obulambe muntu ono yavaawa ne bw'aba addusa atya sookumutuukako kubanga tuba tumanye ennyumba mweyakola ki ale jjajja yogedde okudduka waye omusirikale yadduka kakati ensonga endala bebaami abaami okutandikira ddala ku mutongole okutuukira ddala katiki wa Buganda nazi kuno nga omutongole ku kyalo nga ateekwa kulondebwa mutaka aliko omutaka ali ku kitundu ekyo alinako ettaka nga yalonda omutongole kuba omutongole yabukolanga nga abukola ku lwakabaka naye nga noona omutaka amulondoola katugeze abataka nsi abaami abagundiivu abaali mu kitundu nga balina ettaka ngaalina ettaka mailo nga nnamba naye alina okugamba nti kasibantu oyo omusajja wange yajja okukulembera banne abali ku kyalo kuno muwadde obutongole yatula erinnya eryo ne liweerezebwa ku muluka omuluka n'amanya n'owomuluka n'aweereza ku ggombolola naga baalonze omutongole gundi ne gundi afaanana bwati kati ekigendererwa ku ekyo kyonna kyekiri kyenge ng'amanyiddwa si mu kumpanya ng'abataka bamumanyi siryawo munti waddanga kwegamba ng'abantu alina kyajja okwongera ku kitundu nga n'abantu bajja mukkiririzaamu nga bajja muwa ekitiibwa ennaku zino tulonda erosi naye erosi oluusi mulonda mutamiivu munnammwe mulonda mubbi munnammwe mulonda entegeera yammwe abalonda gye muntu gwe muleeta naye ng'ate wali baalonanga omuntu gwe banaalaba nga tebaakubemu
wetuli mm. si muzi wa misango abami abo mm. ngambe ku dala erye saza mm. edala erye gombora mm. edala erye obwakati kiro mm. obavu wa minister mm. nga saba sajja kabaka bwebamu werinya mm. yebuza ku kikacho kumutaka omuntu ono java tulonzo w'omutima ddala muzzukulu wa kakeeto baani abamuzaala ava mu nnyumba ki mwana waani olumu jajja nali nina abantu nga bagenda kwa kusimba mutuba ne bantuukirira bava mu siga lyaffe nze muwandiisi w'essiga ate nze namawulire w'ekika kati nga bantuukirira nga baŋŋamba twagala tugende ewa jjajja tumunnyonnyole ensonga zaffe ez'okusimba omutuba omutaka nakirembekana nga naye saalo nze saaniriza bantu kubanga gwe toli wa siga bw'onondeetera abaakasimba ne twogera ebyaffe nga siba kika kyaffe naye kati mbadde nkusaba abantu abo baddeyo mu nnyumba yaabwe bagende mu lunyiriri bagende mu mutuba owesiga abandeetere kati no nekitansanyusa naye naye jjajja akikoze atya naye kati nkitegedde bwekyogera era bwekityo bwekibeera kubanga emberebe ezi zonna zisobola okujja lwa ennonda embi ennaku zino abantu baleetebwa bagaa Ssaabasajja asiimye naye ŋŋombe eyo njagala nayo saagala gidibya naye kubanga ndooza eriddeyo mu lukiiko lwa Ssaabataka kubanga endabyeko ng'erina ebintu ebimu byereese nga bitatambudde bulungi naye tuddayo Kabaka mu nkola ye amannya ago agateekayo n'agamba Musibe ono ngenda muwa bwakatikkiro ava mu kika ki muntu ava mu kya Nakirembeka mutima musajji jajjaawe n'addayo ewa jajja ew'omutaka n'amuwandiikira edda yawandiika nga butereevu ew'omutaka n'abuuza ayagala kumanya ebifa ku oyo kati omukulu wa kasolya olw'okubanga Lusiba tamanyi nnyumba yo kuba akula bulabi wadde oli w'amawulire wadde tamanyi eri gy'ova oli otya omukulu wa kasola yayitanga nga okwandika tekunabaho ng'ayita owessiga lyo owessiga nga amubuuza waliwo omuzzukulu bwati ne bwati naye yandiri obwami avaawa omumanyi ava mu mutuba gundi ne bayita owoosiga n'ayita owomutuba akasengeja ne kaviira ddala wansi owomutuba n'ayita omukulu w'olunyiriri wammwe kati owolunyiriri n'ayita ow'ennyumba paka lwe bakutukako ku nnyumba ki mova ne batandika okukugira okusengejja ndoza kyenyaikonsiza ekigambo ekyamangu nebagira kino ali atya kino ali atya kino ali atya kino atya anaatuweesa ekitiibwa olunaku olw'okuntikko ng'erinnya lyo limaze okuyitamu abantu abo abana baali badde nga kumpi weebali ng'ozze okweyanza obwami jajjawo wa kasolya owessiga lyo ow'omutuba gwo n'omukulu w'olunyiriri oba omukulu w'ennyumba yo nga weebali ne beeyanza Ssaabasajja Kabaka olw'okukuwa obuvunaanyizibwa bwakoze eki bwabaakuwadde naye nsangi zino ebintu ebimu Ssaabasajja asiima obusiimi asiimye naye ng'ate olusi sijaga abeene nga takimanyiko olusi nga takimanyiko mu butuufu nga takola ki nga takimanyiko ate nga tosakiwakanya kubanga eŋŋombo yakola ki yateekebwawo abaami bwe batwe bakola omwami alina obuvunaanyizibwa okulaba nti abalondeddwa okuviira ddala Katikkiro
omuntu alonde ebintu ebisaliddwa olukikolwa ssaabataka twegeyangamu lwakuba ennaku zino bibadde birudde naye mabega eringa wakabaka bwakaddawo nga bikolebwa nga mbiraba atuga abantu baffe emisolo mingi abantu baffe obwavu bungi abantu baffe ebyobujjanjabi birabika si birungi kwega bwe tubituulamu mu lukiiko lwa ssaabataka ne tumuumuunya ne tugamba kati obwavu tugenda bulwanyisa tutya nti obuganda tuyimiriddewo ku bulimi ne uganda eyimiriddewo ku bulimi naye kirime eki ekisinga okuvaamu ssente nti mwanyi nga tugambamu nti ki ekirime ky'emwanyi kikole ki kitumbulwe tulabe tukifunire obutale tukikolere kino nakino nga ssentebe waffe ssaabataka ngaayita katikkiro we ng'amutegeeza ensonga eyo ensonga eyo egendewa katikkiro katikkiro nga agiteeta mu lukiiko olulimu abaami olulimu ababaka kati ng'ebintu ebyo byongerwa okusibwa n'okutema amakubo engeri gye bigenda okusibwa mu nkola buli wasaza nga bamukwasa obuvunaanyizibwa nti twagala okulaba nti essaza lyo ensonga eno etambula bulungi era luli mwabeerangamu n'okuvuganya nga ku nsonga eyateereddwawo mu kiseera ekyo nga tuvuganya mu masaza ag'enjawulo fe omulimu gwaffe ng'abataka tuba eno wansi nga tulondoola nga tulaba waliwo ekyeyongeddeko kuba kati kyaso kyogera naye nga eno tekitambula kuba ate mwemutuukira ddala ku bazzukulu bammwe butereevutambula mpolampola bwe tunakitambula nga tuddayo eri mu lukiiko lwaffe ensonga eyo etambudde bulungi netusobola okyongeramu amaanyi oba tusobola okwongerako kino kakati n'emmere tugyongereko nakino tukyongereko eyo bwetyo yali ng'enkola era gemaanyi gaffe aga buganda okulaba nti buli muntu akikola ki nga yenyigira mu mirimu egimukulaakulanya ekirala mu baami bano babeera nga bagambamu nti anaafuna eggombolole eno aba atuuse ku ddaala ly'okulya obwo obwessaza kasi tobeera mu ggombolole ya mumyuka mu ssaza eryo kitegeeza otuuse okulya eddaala lyaki ly'essaza kasi tobeera mumyuka ow'eggombolola owomuluka mumyuka adirira ow'eggombolola ekitegeeza nti naawe oli kutuka okulya obugomba so si kubuuka bubuusika ati abantu bwebabuuka nebakujjali nobakunofuuka wasaza twabeeranga n'okukula nga bakulaba obukozi bwobakuteekateeka nga bakuteekateeka mu ngeri eyo jjajja wali oyogedde ku bintu ebyo ate katono nnyo waliwo ebintu bye boogerera mpulireeyo abazzukulu nga beebuuza kakati mumyuka ssaabagabo gombolola ssaabaddu ssaabawaali ebintu ebyo bitegeeza kitegeeza mu madaala kuba buli ddaala libaako bwobeera mumyuka bwobeera ssaabawaali oba osemberera bwotuuka ku mumyuka oba otuuse okulya obwessaza eryo era nemumasaza mwebiri nebagamba ono ye mukwenda yani yessaabagabo ono kwega mu mitendera egyo mwova okulya obukulu nazze kuno nga ne katikkiro wa buganda ng'ava eyo nga bwotuuka ku bwa ssekiboobo bwotuuka ku bwa kaggo bwotuuka ku bwa mukwenda bwotuuka ku bwa pookino yesaza olikoze eki ng'omanya oli ku ntikko kati osemberera ntebeera bwa katikkiro
Gera obera obikasera anti nze sawa yona zokufuka ekyo eranga bakutwala anti oli mukuru naye nga eyona ngoyita yonga oli wegeza oba otendekebwa okubera anti osoku oku okulembera nobera katikiro nokulembera obuganda kale atulaba webali nnyo webalire ddala nze salongo lusiba line jajjo mutaka kayira tulimu program enkuluze buliba sande saze ba munana paka mwenda kino kitundu kya kubiri tutambula mpola mpola dakika tubuzayo no sinyinjo kubera nga tukusibula naye gwe yalabe kitundu ekyasoka nalabye kitundu kino manyi tunavira kumpeo ja kuba weyongedde okutambulira ddala obulungi kakati kamba jukize program wakule nume mujje mwewandiise wane katoku muganzirwaza kumakaga Delta TV siri nisemi tuwale satu ataina sente kubira abakirabo Property and Construction Services Limited ba sponsor ba program wakule nume abatuwe chapa buli mwaka bakubire obaganti nzenya kwewandisa na isi ina sente febaja kutula gira tukuwandike fomulimo gwafe kukuvunkanya tulabo bono wangula ekirabo nyako kongera okwebaza abantu mwenna abafuddeyo ku programu eno ne mutuwe ebirabo mwebale nnyo nnyo mwebalire ddala naye era njagala okubategeeza nti tukyetaaga ebirabo mulete ebirabo mu bbanguliro programu esobole okubeera ng'etambula ate nammwe abavunkanyi musomere ddala ebitabo kubanga eno programu si kusaaga tutunuulidde amaanyi ga Ssaabasajja n'abataka mu bukulembeze bwa Buganda obwennono nga tutunuulidde obukulembeze buno ffe bwe twakazaako obw'ekikopi lwekijjo tegerekeka obulungi obukulembeze buno obwakamuyita obwakirwanire waliwo olumu jajja yangamba era yali mutakanga muga jajja tubadde twagala osule mulumbe nanga sebo kakati olumbe bwe lunajulire ensambagere ne zibaamu banaalopawa bwe bana abalwanyi nga nange ndi awo abajulira banajulira eyo yali mukwano gwange jajja omutaka nankere yagati kati banajulira wabazukulu nanga salongo tisobola kusula mulumbe kubanga bwe wabaawo ekizibu kyonna balina okujulira kati ekizibu ekigwawo nga nange wendi baba banajulira wa yali mutuufu nazi kunongo mutaka tasula mulumbe kuja kongo olumbe lwa waka nga lwa waka oba kyenga lwa mu nyumba abantu abamwetolodde awo nga yennyini alulimu tekyali badde kyabuvunaanyizibwa mukulu wa kasubya kusula mulumbe kubanga ebaamu si birungi nnyo ate si tebyetaaga kuba biba bijulira gy'oli ate nga gw'olyawo kati kiba kizibu kati bwe bijulira biba bitabuse bitabuka kati jajja tulaba otunyonyodde bulungi nnyo ku bukulembeze buno oyogedde ku mutongole talondebwa n'atwaliweggombolola paka ku ssaza okutuusa erinnya lye lwe lituuka kati kitegeeza nti bwe tutunula na bino ebitongole kati okugezesa bino ebitongole bye tulinawo ebinene tulinawo Buganda Land Board tulinawo BFNet tulina n'ebitongole ebirala bingi nnyo ebitongole ebyo nabyo byalibadde enkola yalibadde ye naye olw'okubanga enkola ey'okugenda mu kasengejja bakuzeeyo mu kikaakyo esookuleetamu obuzibu era abamu ku bakulembeze abaali mu bukulembeze kati batya nnyo okuddayo mu bika balaba ng'ekika ekintu eki tokiyakye yakanyo ejabatta amaaso emirundi egisinga bawakanyalira ne bawa amagezi muti mukama waffe bw'anaasiima tugende bugenzi naye twesanze abamu nga bakoze ebikolobero okubanga tebasengejjebwa kubanga batalina gwatiririra mu mirimu omusengeje naye asobola okukola ensobi naye ekizibu aba agambwako oba ekirungi ateeka okuba nga agambwako ate atya n'okuswala ne kati enkola eriwo si yakuswala era olio akikola nga tafa naye kubanga amanyi teryajja mumugambako jajja wamulaba ereese n'obuzibu mu nti abamu tebakyalaba nabataka nga kikulu amulengeza bw'ati naye nga bw'olaba enyumba bwe tuzimba enyumba tubeera n'omusingi ogwo mukulu
kati fwengo musinji abasinga balaba bulungi bwa bwenu waguru wenu ngo musinji kwali badde musinji nalayo mukulembeze omu yafunyiza wati ne chikonde daga zedi zedi kaliba yafunyiza ne chikonde daga zedi kaliba sizanyirwa kunanga amanyi nga manji era ndabe naku zino nti kati ngaba bafunye ebikonde tamanyi muntu enkya asobola okuwummula naye ono gw'okufunyirako ekikonde ye waali yetavaawo oba akoze ensobi tusobola ffe munda okutuula ne tugikwatamunaasigala nga waalikubanga yakulembera eki kubanga yaalina kifundikwa alina ekifundikwa ekyo n'olwekyo bwe tuba twogera ebigambo twogere nga tulekamu kuba enkya ojja kuba nga tokyalimu ekyo ekifo ky'olimu ng'ate mulala yakirimu kuba jo ekikyo si kyansikirano olwaliro wa mutima yakirimu enkyosa ojja kusanga waalugavu yakirimu oba wa mamba oba wa kika ky naye twogere bitono mu bukulembeze buno amaanyi gaffe we gali ekisooka fe tufuga paka lwe tukolaki lwe tufa kufa kyetuteekeddwa okwongera okunyweza kwe kuuma ennono tuleme kutandika kati amalala agazze nga gasinziira mu bazzukulu nti awoyo tajja tusikira tajja kubeera kayiira olwansonga gundi naye ng'ate obuzibu buvudde mu mmwe wano abazzukulu we mbakubira omulanga tuveeyo nze nsi okuba nga ndi munnamba eyamakatikati naye waliwo abali mu nnamba ate eyawansi ennyo naye nga ffenna twenkana gwekobe ngaovuga mmotoka nze nga nvuga kagaali ffenna twenkana kuba ffenna tukwetutambula tukola ki tutuuka kakati mu kutuuka okwo naalisabye mmwe abazzukulu abali abandaba tutandika okufaayo okuteekateeka abakulembeze baffe jajja olina abaana bameka basomye baba tebasomye tubakwate ku mukono tubawagale batuuke mu gundi gye twakolaki gye twagala bana nyina jajjange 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 walusimbi jajjange kisolo jajjange kalibala abo bonna bajajjange kubanga nange ndi muntu era nazaalibwa naye mukwate ku baana baabo mubawagale mubateeketeeke basobola okubeera nti fe abaliwo nga tuvuddewo nga mulina abantu abajja okutambuza nga bakolaki nga balaba nga Buganda egenda mu maaso era nsuubira nti Buganda ekyakolaki ejagenda mu maaso oba baagala oba tebakolaki oba tebaagala eno embeera gye tulimu yakubeera nga tulwanira buyinza naye nze nsuubira nti obuyinza bwaffe si bwakulwanira kubamubuli mu nnono olulyo olulangira lwaweebwa obuvunaanyizibwa bwalu abataka twaweebwa obuvunaanyizibwa bwaffe n'abazzukulu baweebwa obuki obuvunaanyizibwa bwabwe kati abazzukulu batuweereza buweereza omuweereza tajja kudda ku faamu yange oba ku ddundiro oba ku nnimiro yange agambe atemu nti nannyini nnimiro kolaki soka oveyo tutikke ku matooke gano nolwekyo okola bulungi nnyo oweereza bulungi nnyo naye tuleka kuddira mukamawo mutikka byetukolaki byotetekeddwa mutikka jajja siibula akadde buli lwembeera nawe akadde tekatumala simanyi lwaki naye tetiro kyakola njagala kwebaza nnyo bazzukulu waffe naddala mu mbeera eno gye tulimu nze mbasaba eriiso tulikanule amatu tugazibukule tuleme kulowoozaamu nti kyenjogedde kyekyenkomeredde Buganda yaffe Buganda yammwe gwe Buganda nze Buganda buli kintu ekigenda mu maaso kibe nga kikkwatako kale
tweyanziza nnyo tweyanzege jajja bwatyo bwawumbye wumbye naye ensonga enkulu mu byonna jajja gy'ayogedde nti buli lw'obeera mu ofiisi yonna oba mu kakkalabizo lyonna kirowoozeeko nti enkyovaamu naye ate obukulembeze obw'ebifundikwa lunyiriri mutuba nyumba siga wakasolya abo tebakyukakyuka naye ate ensonga enkulu ennyo kwe kukwata ku bantu be tulowooza nti be bakulembeze ab'enkya nabo batuukane n'omutindo gw'ono jajja gwe mbadde mulaba atambula nze Ssaalongo Lusiba puroguraamu enkuluze bwetyo bwe tufaananye mbadde ne jajja Kayiira jajja tukwebaza buli kiseera bwe tukunoonya n'otugamba nti mujje wendi mbeeko bye njogera banyamale basonja abatulaba saabagambye bajajjaffe abataka baakomawo Namibia webali wano taka Kyaddondo waali mutaka Lwomwa waali mutaka Mawesano Kaweesano waali Mawesano waali waliwo gwe neerabiddeKatikkiro wa Ndugwa Katikkiro wa Ndugwa na Tigo mutaka wa Lusimbi bonna webali wano nomutaka Kasujja era ne jajja Shiba Kasujja webali temweraliikirira basirisemu katono naye ng'essaawa yonna bajja kale tubaagaliza olwessande olulungi abavudde ku kyaki ate abagenda okutambulamu okucyakalakyakalako namwe tubaagaliza birungi byereere nteekateeka ya Delta TV ekyagenda maaso puroguraamu endala zikyajja kale tova ku Delta TV jajja tugambe nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.